bamukyala mikwano mwasse mukyamu lifayini nange lifayini yazze okwogerako n'abakyala sijja kukoowa nakugamba tewaliwo omuntu akeera ku makya nga si mufumbo n'akugulira ebyobufumbo bantu babufumbo bwalemwa abantu ba boyfriend baalemwa talina lunaku lwalekera ku makya nakuweereza advice nga esobola okuyamba bannyabo yonna gye muli tewaliwo era musajja akeera ku makya n'akuteeka wuwe kubana abakazi abayinaayina nga boolaba embizzi ku luguudo nolaba nga akulonze mu bangi n'akuteeka ewuwe nga takwagala bano abasajja akeera ku makya n'akulonda nabagamba abakazi tulinga bwonooba ogenze mu bbanka ng'ogenda ku banki nga ssente owulira n'otuuka mu bbanka bwoti n'osanga nga waliwo abatuuse ku ssaawa essatu ne wabaayo omuntu ajja ku ssaawa mukaaga n'ekideeya ky'ensimbi ne basooka bakosa treti nga kweyazi n'ekideeya ky'ensimbi bannange bakazi bannange ebintu ebisinga nammwe njagala mwebeereremu okitegeera waliwo omuntu asobola okuinspiringa nga alina kyakugamba n'akwagaza obufumbo ne waliwo omuntu asobola okujja wano ku midiya n'akuwulya n'abukukyaya nabukyaya ontegeera siraba lwaki omukazi otuuka mu baana abasatu okitegeera abaana abasatu ng'owulira ng'oyagala kubuulirira ku basajja ng'okyayita bwereere abaana abasatu nawe ng'okyayita bwereere nga naye weyita omukazi okitegeera tewaliwo era musajja the same point tewaliwo musajja akeera ku makya n'akuwasa nga takwagala goloza abasajja nga baagadde kwebaka nabo ku kirindi ky'abakazi oza babula ab'okwebakako owebasi n'akuwa ssente ogenda abula tabula abakazi webali bangi b'okukozesa webali kubanga what you need is money okitegeera zitulina bwogera ku makya n'onkakasa nti omuntu oli mu baana bataano okyayita bwereere okitegeera nga naawe otandika kuddawo ng'ogamba nti abasajja babi babiwa at your age oyina w'oyimiridde okubya ebifaananyi oli bukunya ontegeera bwe naawe n'ogamba nti you are a mother naawe oyagala someone akurespecting okugjako okubuyaana obubuyaanyi nti onoonya ssente mu basajja okitegeera abawala bawana ekibaseyo too much of royals abawala kyekiri mu kuboonoona ekiboonoonye kyekyo kyokka singa wejja mu olwo olumba ejjambe ejja olwo lw'olina n'otandika n'okola n'omanya gwani nababuuzaako nti lwaki webakeera ku makya ne bakuzaalamu abaana bataano omusajja n'akuvaako oddamu amagezi why is it that most of the ladies will respect the second marriage olio kyebuuzizaako kubanga bakuwuba n'okoowa nga what you need is to settle banaye muleme kwekaza muleme kutandika kutulimbalimba nammwe bamikwano oli mukazi oyita bukunya you want people to respect you you're not married how will you at least sit down yobuliira abaana abaagala okufumbirwa the only problem is that you bleach mugenda ne mweyerusa ne mukyusa emibiri ne mukola kigwe n'olowooza nti bulinaku obeera mwana muto I remember telling you tuli bantu bakulu wanene most of the ladies are grown ups bati okutoola okuba esaawa zino olinayo akasente kokola okitegeere abasakazi abasinga twebase n'abasajja bangi tokyayawula toyawula wano mu uganda woosanga abakazi akeera ku makya nakugamba nti omusajja mbadde n'omusajja oyo emyaka ena ŋŋenze naye n'omubuuza reason nalyoka agamba nti omusajja tantuuka emyaka ena gyonna kitegeeza obadde malaaya these ladies confuse men so much kyova olaba nga nze mbawala n'olumu sibaagala n'owulira nga ye reason gyawa ontegeera oba ogitegedde mbunze takyamalako takyamalako emyaka era gyobadde naye ekitegeeza obadde ng'oli mwenzi obadde nga malaaya mwe mulowoozaako ddy olunaku lwokera ku makya nosiba omwana wa munna abaana I do have a group of men a whatsapp group of men abasajja bakaba n'okusinga abakazi you have done everything bakoze ekisoboka njagala nkubuulira omuntu akedde ku makya n'akuteeka ewuwe ne waba tannajja wammwe it's a kind of respect to you kubanga abaana bagaba wansi wano bwe kibanga olowooza nti yakuwasa lwa sex yakuwasa nti olwokuba oli mulungi eyo reason gyesigalize toddamu nakutuleekaanira ku ekyo n'owulira nga omukazi ali innocently ali wano ayogera n'owulira nga agamba mbu sirina kye sikoze okoze eki okugabula amagulu n'okuyonsa abaana be wakera ku makya n'ozaala naye ogwo mukwano tegukyali mulimu nkoze buli kimu wali oguzeyo ku bbaati ewaka wali oleseyo proposo ekulaakulanya omuntu togirina mu bulamu bw'ensi eno abakazi ffe tumalako abasajja emirembe questions mubuuza ebibuuzo n'ebiteetaagisa abakazi mulina layini zinga 10 mukimanyi
omukazi omuntu afulume ebweru nagenda mu kinabiro kyemmanju ne wabayo amufumitirayo nakomawo mu nyumba omusajja n'atamanya they are the good things you are doing because I have very many girls nga baŋŋambye ensonga ezo ayenda nange kanyenda ani agamba osobola okwenkana n'omusajja bw'oba olowooza musobola okwenkanankana sitamu ofukemu muliro sitamu otuule mu masiga ogufukemu tolibeera musajja waliwo pointi gy'otuukako ng'olina okukkakkana if you want to win everything n'abasajja tebabeerangakawo nga tebaagala kuwasa naye abakazi b'ennaku zino the advices we get from several friends tulina emikwano egiyitiridde egitazimba egitayamba gy'onoonya obulamu bwaffe gy'onoonye buli kimu kkiriza wejje mu groups z'olimu wetunulire gwe ng'omuntu you will succeed abantu betubeeramu si betuteekeddwa okubeeramu wano waliwo basingle mothers betu respectinga still lwanneeyisa yaabwe naye oli mukazi mukulu oli mubaana baana bataano mukaaga musanvu okyeyambula it's like you're competing with